weewaawo akati omukyalo ono akyali mupya ku mukutu guno. Omukyalo ono muganda wa Kagoya. Akati mukyala gwe ogambye nti waloose, ndowooza nga olina wooli kati ndowooza ne wajja abagenyi, naye abagenyi abo ndowooza abasiraamu. Akati abagenyi abo ogambye nti ne batandika okusaala, oba ne bagamba nti batugende tusaale, oba ne batandika okusaala, kyonna kye kiri. Akati ogambye nti bw'oli mukyala musiraamu naawe n'ogenda ofune wuzu. Akati bwagenze mu Ttooyi okugenda ofune wuzu, ndowooza kwe kunaaba oba kutawaaza, kyonna kye kiri. Kakati wasanzeyo Ttooyi zino enzungu. Okitegedde nga ogambye nti nga zino Ttooyi eno gye tubeera, Ttooyi ezo ez'okusitamako obusitami. Akati ogambye nti mu kirooto kyo wagenze okulaba nga Ttooyi bagisituddeko, ekintu ekyo omuntu kwasitama nga bakisituddeko. Akati nga wansi eri olengera bbi, akati ne wajja maama wo n'omubuuza nti ate Ttooyi nga bazisituddeko ebintu bino kwe tusitama, kubanga ne bbi wadde omulengera. Kati maama wo n'agamba nti anti bali mu kuzirongoosa, bali mu kuzitereeza. Akati ogambye nti n'oddawo ne weebaka, era ng'oli mu kirooto kye kimu n'oddamu ne weebaka. Akati ate wagenze okulaba maama wo ng'ajja n'omuggo, maama wo n'atandika okukuba, zuukuka. N'addamu n'akomawo n'omuggo n'akukuba. Nga maama onkubira ki? N'aggambye zuukuka. Kakati wagenze okulaba mu kirooto omwo nnyini nga tozuukuse, mu kirooto omwo nnyini era muwadde ofunira bino. Akati wagenze okulaba nga bwatuuse mu ntebe muweebase ebintu byonna nga bitankuddwa. Okutuuka mu bintu byonna nga babitankudde. Okutuuka wootereka ssente nga bonna batankuddewo, obanga nozitwala bazitutte. Ndowooza ebintu byonna nga bitankuddwa n'ogamba ate kyo ki kino? Okitegedde. Akati bwe bubaka bwo buno, kakati nnyabo njagala oterere bulungi, osimba olukono, nkujja amaggwa osenvule, bw'ova ku byange ng'ogenda kuwanga tto, sijja kufuuka nga yagenda okusaba eryato. Ate bwe yasanga balya n'atuula n'asimba olukono n'amala okulya, n'abaamutumye eryato omubisi ne gutuuka okukalira ddala nga tebalaba yagenze kunona lyato. Akati njagala nange osimba olukono, omanyi onyumirwa nnyo olugambo, nange nkubuulire bino ebiri mu kirooto kyo, bw'otaabikwate ng'ogenda kuwanga tto. Akati ggwe omusoga omunnayidinda omunnayidinda omusoga wa busoga, omusoga wa kyabazinga. Otereeza bulungi ebigambo bino byengenda okuddamu mu bubaka buno. Akati nnyabo okuloota abasiraamu kitundu kitudde mu Bwakabaka Ndawula. Kitundu mwolootera mu nnyota mwotudde nti oliko omusambwa gwa Kabaka Ndawula. Ate oliko omusambwa gwa Kabaka Ndawula ogw'olubereberye. Ndawula yakka Kabaka, yakka Munyeenye mu bwa Ssemwezi, okitegedde, nakka ku nsi mu bwa Ssekisaka, mu bwa Lukendo, okitegedde. Era oliko ennyota ya Kabaka Ndawula era ng'otulidde ddala mu bwa Kabaka Ndawula. Mwana gwe mukyala gwe omusoga, omusambwa omukulu mu bwa Kabaka bwo Kabaka Ndawula. Kyokka Kabaka Ndawula titusobola kumusamirira nga tutegedde Kabaka bulamu otya kati wenzija. Njagala owulirize bulungi, ompa amatu otegeere bino. Akati kitundu ky'abasaala nkugambye kya Kabaka Ndawula, kati bazze babagamba okusaala era n'olaba nga basaala. Kye kitundu mwe bakugambira okubeera nti oyina okukola, okunyiikira okusaba bajjajjaabo. Okusaba kwe kuteeka mu nkola. Okusaala kwe kusaba essaala, oba tugambe nti oli mu kusaala esswala. Esswala ogituusewo Mutonzi, ogituusewa Allah subhanahu wa ta'ala, nannyini buyinza, nannyini bitonde ng'Obusiraamu bwe boogera. Okitegedde Allah subhanahu wa ta'ala, okitegedde Allah, okitegedde mwosinziza noga nti Allah munene, Allahu akbaru. Okitegedde Katonda munene, okitegedde. Akati kitundu ekyo omusiraamu bw'aba asaala n'ateeka ekyenyi wansi n'amala ate n'ayimusa amaaso ge n'agazza waggulu.
era batera bamukwekwata ku matu kuno n'amala n'awanika bugalo waggulu okitegedde ekituntundu ekyo ateeka ekyenyi wansi ate n'amala n'asitula omutwe ate oluusi ayinza okutunula waggulu oba n'ayimirira kitegedde ekitundu ekyo kitegeeza nti Katonda munene waggulu ne wansi basooka wansi kubanga obwa Katonda buli wansi okitegedde bwa Katonda buli wansi Katonda bwe yamala okutonda ensi eno waggulu mu ggulu n'amala okutonda ensi eno n'agikwasa Kabaka Ndawula agirawule Kabaka Ndawula n'agisigalamu mu bulamuzi obw'omwaliro gwe waggulu nga Ssewamala omumala nsonga ate nekwasibwa ekituntundu ekyokugimulisa ekitundu kya Ssenjuba ekitundu kya Ssenjuba ekyakiwanuka ensi agimulise agiwe ekitangaala ate era Kabaka Ndawula n'agisigalamu waggulu mbwa Ssewamala mbwa Ssemwezi mu bw'emmunyenye akati kabaka oba Katonda bw'amaliriza okutonda ensi yakisa omukono yasirika omulundi gumu n'aga nti bino byama oluvannyuma lw'okukwasa Kabaka Ndawula obuyinza obwa Ssewamala okulamula ensi eno n'okulamula abafu n'okulamula abantu b'ensi Kabaka bye yali atonze n'ebitonde byonna ebiri mu nsi okitegedde Katonda n'afa Katonda n'afa teyafa nti afudde avuddewo kwali kufuula embeera mwe yatondera ensi yali ya buntu Katonda n'afuula embeera n'ava mu bw'obuntu n'adda mu bw'omwoyo omwo mwe yagambira nti bino byama okitegedde buli kitonde kyonna kiriyita mu kkubo mwempise Katonda yali muntu Katonda n'afa okufuula embeera si okufa okusaanawo ng'ekintu bwe kinaafa ne kisaanawo muyinza okugamba ate Katonda yafa ate Mulangira ayogera biki nedda Katonda olubereberye yali alabwa era mu kuteesaganya n'Endawula yali alabwa nga atudde mu bw'omubiri kitegedde Katonda n'afuula embeera n'adda mu bw'omwoyo mu kufuula embeera yasirika omulundi gumu n'adda mu bw'omwoyo n'aga nti buli kitonde kyentonze omuntu biki byonna biriva mu bw'omubiri ne bidda mu bw'omwoyo byonna biriyita mu kkubo mwempise okusobola okundaba omuntu alimala kuva mu bw'omubiri okundaba buli kintu kyonna kirimala kuvanga mu bw'omubiri okundaba buli kintu kirimala kunfaanana nga mukkowe mwentambulidde buli kintu kirinfaanana buli kintu kiritambula nga bwentambudde buli kintu kiriva mu bw'omubiri ne kidda mu bw'omwoyo omuntu mwalindabira mwalinsisinkanira bw'amala okukwasa Ndawula obuyinza Katonda yadda mu kituntundu eky'ettaka wansi ekitundu ky'ettaka yakka n'omusirikale we Walumbe oyo ye Kabaka Bulamu omusirikale Walumbe atudde mu bituntundu bibiri mu katundu atudde mu kitundu eky'omwana ate atudde mu kitundu eky'omusirikale Kabaka Bulamu mu kitundu eky'omusirikale yakka n'ekituntundu ekyamusisi mutenza ggulu era bwe batambulira mu ttaka eryo mu bwakabaka bw'owansi obwakabaka bw'owansi Katonda n'abweddiza obwakabaka bwo waggulu n'abulekera Kabaka Ndawula mbwa Ssewamala omumala nsonga akati ekituntundu ky'owansi kye yateekamu obwa Katonda omuti ne bwe gukula gutya ne gwambuka waggulu era gufa ne gumala ne gudda wansi ensigo ne bwegikasuka waggulu amaanyi Katonda yagajjayo ekomawo wansi weemerera omusajja okwebaka ku mukazi okutonda omwana akasolo akavaamu eggi kalina kutunula wansi so si waggulu ng'ennaku zino abakazi bwe beewanika ku basajja waggulu abakazi ennaku zino bannaluwali bewanika ku basajja waggulu omusajja n'amufunyisizaayo olubuto nga ne bazaala ekyana nga kyesulise ng'ebyana bya leero obwongo bwe bwesulise tebikyategeera ne bw'obisomesa ne bw'okola otya bisobola okutegeera amaanyi g'essomero ennaku zino gasomesa abaana ne babeera shaapu ne bafuna badiguli biki n'osanga purofeesa nga omusajja mukulu wanvi naye nga yeesulise nga tategeera kitegedde naye nga purofeesa ebitabo yabiyita naye nga amaanyi g'ensi amaanyi g'obuzaale amaanyi g'obuwangwa n'ennono tategeererako ddala tategeera nga musiru nga obwongo bwe bwesulise akati mu katuntundu ako omusajja alina kubeera waggulu akasolo kalina kutunula wansi nga Katonda omwana omukazi amaaso ge galina kutunula waggulu mbwa Ssewamala obwa Ndawula omukazi yamaliriza omwana omukazi amaaso ge gatunula waggulu omukazi yamaliriza omwana omusajja batunudde wansi omusajja yatudde mbwa mulongo kasooli era omusajja yafukamu omwana oyo mu mukazi wamala okufuna ejje eryo ne lyalulira munda n'atandika okulitonda okulifuula kirina okuba kubanga omusajja ateekamu muzimu omusajja ateekamu mwoyo mweriiri omusajja mukazi tassaamu mwana tassaamu muntu tassaamu mubiri assaamu mwoyo mweriiri era kiva olabanga omwana bw'afa oba omuntu bw'afa alulumira ekika kye omwoyo guli gumusika okumuzayo mu kika omwana tazikibwa bukojja kubanga ebituntundu 10 ku bituntundu 10 ebituntundu 65 bya musajja ebitundu 35 oba ebitundu 4 ku buli 10 bya mukazi kuba omukazi omuli
omulimo gwe omuzimu guno omusajja gwamufuseemu omukazi aguzimbako buzimbi body omukazi yazimba ekyo omuntu kyafaanana mu nsi face gyoyina olususu lwoyina enjala ennungi zoyina amaaso agendege amalungi goyina omukwano gwoyina okusisira kwoyina enviiri ennungi face figure ekiwato akabina entumbu ennungi ebyo byoyina webazanga mama we yabikutekako so si kitaawo mama we yabikutekako mama we yakola ekitundu kya ndawula yakwasibwa obwase wamala amalirize Katonda byatamaliriza alawule ensi obanga bonoga nti finishing ebere finished kati byonna byakwasibwa ndawula bwe yalinga alawula ensi yerekera ebibye ebina okwawukana ku byabalala gy'emiggo egy'amaggwa endekwe ez'amaggwa ebintu ebiriko amaggwa ebintu ebiriko ensundo ebintu ebiriko obutulututtu byonna byandawula yabirekawo ng'ekifaananyi kye okulaga nti ebyo abyesigalizza era mwana atambuliranga mwe banaamwawuliranga ku balala akati omukyala abatunudde mbwase wamala waggulu era omukyala yamaliriza omwana ewatali mukyala omwana tasobola kutondebwako ekyo omusajja ateeka mbutesi muzimu omusajja si yatonda bode ku mwana omukazi yamaliriza omwana okitegedde kakati mu katuntundu ako Katonda obwa Katonda bwonna bwadda wansi buli kimu kimerera wansi ennyumba ne bwebeera emaze ewantu emyaka 10 neegwa wiiki ejja esobola okumeramu ekiryo ky'ensujju wiiki ejja esobola okumeramu omuddo wiiki ejja esobola okumeramu ebintu ebyenjawulo emiti egy'enjawulo so ng'emaze emyaka 10 awo nga tewaliwo nsigo nemu ekyali nnamu mu kifo ekyewali ennyumba naye ate etonda ebintu mu buddo bwo ne bimera ettaka lyasigalako bwa Katonda ettaka lirina amaanyi g'obwa Katonda waggulu tekyali maanyi ga bwa Katonda waggulu tekyali kintu kisobola kutonderayo ne bw'okasuka ensigo waggulu ekomawo neegwa gravity amaanyi g'ensi gonna gakomawo wansi ku ttaka obwakabaka bw'oku ttaka Katonda n'abwesigaliza era ekintu kyeyalanya nti omuntu alimala kusirika nga bwenkoze omuntu alimala kuva mu bw'omubiri nga bwenkoze omuntu alimala kudda mu bwa mwoyo okuntegeera era bwe kiri ne gye buli eno omuntu ofa ne bakuziika amala okuziika bode negenda mbwa wansi obwa kitaka kyanna wansi kubanga walumbe akusika kuzza wansi walumbe akusika kuzza mbunnya byebinnya byetulaba bituloota ebinnya birimu enzikiza ebinnya bitusika nga bituzza wansi kye kituntundu ky'obwa walumbe atambula ne Katonda walumbe alagirwa Katonda walumbe atumwa Katonda walumbe ayita ne musisi mutenza ggulu mu kituntundu ekya kitaka kyanna wansi akati wansi wewatudde obwa Katonda nkugambye ensigo oba omuti omuntu ne bwali wanvu wanakola ate waggulu talinayo bibye omuntu alina kumala kufa ate n'ayita mu process life cycle y'omuntu ng'afudde muntu bw'afa process gy'ayitamu amala kutuuka ku mbwa kitaka kyanna wansi ewali walumbe nannyini buyinza amututte walumbe yamwanjulira omutonzi kati walumbe bw'akutwala wansi omwoyo gwo agujjamu ate n'aguzza ewa Kabaka Ndawula waggulu gwe mwaliro gwa waggulu n'olamulwa Kabaka Ndawula yesse wamala ye mulamuzi omukulu n'olamulwa bw'omala okulamulwa okomezebwawo mu bwa wansi okitegedde singa olamulwa nga wali mukozi wa byonoono entaana yebake kofula emirembe n'ennaku singa wali muntu mulungi mu nsi nga weyisa bulungi entaana yebanzigule buli lunaku era emyoyo gibeerako ku nsi nga gitulaba emyoyo gibeera gitambula gye gikaza engoye zembuyaga zoolaba emyoyo giba gyetaaya buli budde buli wamu era buli wodde emyoyo giba gikulaba kale nno nsekerera abantu abeefuula bannampulira zibya batafaayo kwenoonya kwezuula nti buli wodde omwoyo gukulaba oba webase mu kitanda oba oli mu Ttooyi oba oli mu Amerika oba oli Bulaaya oba oli luddawa yonna Lubaale akusangayo kubanga Lubaale emyoyo myereere emyoyo gya nsi okitegedde emyoyo egivaamu zimalayika ez'olubereberye ezituukira ddala mu bwa Katonda mu bwakabaka obw'omu ggulu mu bwa Ssewamala okitegedde kale buli wodda oba teweekwese nnyo bwe bagamba nti olina okutereeza bino gwe ne weewuubya ate nodda mu bino ate nkola ate nawasa ate nkola ki ebyo byonna bya nsi wasanga bisange ebyemikwano twasanga bisange abasajja twasanga basange leka kwesibwa ku musajja ngeyazaalwa naye leka kwesibwa ku mukazi ngeyazaalwa naye ate ngo kimanyi nti olina olubimbi olwakutondebwako olaba oliko ebintu ebikugoba toteredde Lubaale akuluma buli bakugamba ku Lubaale weewussa oza nti tenalokoka biki ensi sikuleekaana ensi sikutegeererwa naawe nyine osobola okutuula ku buliri bwo naawe ne weetegeerera nogaana ebino byendiko omulokola ambuulira Yesu ddala kituufu ali mu buwangire bwaffe eyo nono yaffe
okitegedde buli ggwanga n'obuwangire bwabyo buli ggwanga n'ennono yaalyo ggwanga buwangwa n'ennono nonooleza mu bajjajjaabo ojja kufuna omutonzi okitegedde buli ggwanga lirina engeri gye lyafunangamu Katonda gye lyamumanyanga n'olwekyo olemenga kutegeererwanga leka kusanga muzindaalo waggulu ojja kusanga pasita nga mugezi nnyo mu kusoma ekitabo akisome akutangaaze akuwuddiise omutima kitegedde ne jjajja wa Ibulayimu si ejjajjaawo jjajja w'ensi baga nti jjajjaffe Ibulayimu jjajjaffe no oyina bajjajja bo boyina okuyitiramu kubanga ekitabo kigamba nti atalitya kitaawe ne nnyina talimanya kitaawo ne nnyoko lyekkubo amagezi mwe ngatadde mugasookera lyekkubo okummanya bw'otalimanya kitaawo ne nnyoko tolimanya lyekkubo kitegedde ebitabo byabwe bibyogerako bw'otalimanya kitaawo ne nnyoko lyekkubo kubanga gwe mpadde obwa Katonda obw'oku nsi tulina bakatonda babiri tulina Katonda omubereberye tulina Katonda yennyini Katonda atinantawonyekamu omubereberye kane tujja ne tuba ne Katonda eyaweebwa obuyinza okuva mu Katonda oli Katonda namba emu eyaweebwa obuyinza okuva mu Katonda oli Katonda ow'okubiri ye muzadde ku nsi kati Katonda ow'okubiri yaani Katonda ow'okubiri tundu moddira eka nononooza obuwangwa bwo watandika ddi wavaawa olulyo lwammwe lwatandika ddi ani jjajjaawo balyoke bagambe nti jjajjaawo obusiraamu Ibulayimu ye jjajjaawo mwenna ne babagatta emizimu abeeru n'abaddugavu abakiga abalundi abaki abakalamojja abalugwala abasoga mena ne babagatta emizimu ne baga nti Ibulayimu ye jjajjammwe okitegedde naye nga ate gwe oganya okudda ewammwe mu kasolya kitaawo ononooze nnono oyo olujegere kitaawo kumulaba ne nnyoko baavaawa kyekika kyona obukojja baavaawa olujegere olwatandika lutya kitaawo musanze ku sitesikweya wakuzaalidde n'ekitaawo yavaawa yatandika ddi kale bw'otateeka waka kitiibwa bw'otaddaka kutegeera by'owaka ensi oba okungula zero oba omalamu biseera oba otumalira biseera kitegedde mugenda ne mwesiba ku bakazi ne weesiba ku mukazi n'obanga eyazaalwa naye ne weesiba ku mulimo n'obanga nti wagusangawo ng'ozaalibwa bwali ozaalibwa wajja oli bwereere ensi n'ekwambala ne bakwambaza engoye n'otandika okwavula n'oyimirira n'osimbula emitendera egyo gyonna mu nsi oba ozze kukola ozaalibwa okaaba omwana olugwa wansi atandikirawo okukaaba kitegeeza nti ensi yakukaaba bwewetuulako mu nsi oba ojja kukaaba singa weetuulako oba ojja kukaaba kitegedde ensi kyewuubo ensi twajja kukola ensi eriko obuyinza obugituddeko ensi teri yokka ensi buli wodda waliwo ebikulaba ensi buli wodda waliwo ebikugoba otawanira bwerere okukola singa oba tozzeeyo waka okola bw'ofiirwa olwaliro n'ofiirizibwa enkya n'osituka enluli n'ogwa kale nno obona butamanya kwesiriwaza kwewussa naye ng'abantu bamanyidde ddala bulungi nnyo amagezi g'essomero gabamazeemu akategeera amagezi g'essomero omuntu asoma n'afuna masters naye nga musiru nnyo ku bintu by'obuzaale nga musiru nnyo tategeera nga yeewunzise yeesulise n'osanga omusajja nga profesa n'azaala abaana ye yekka n'agaggawala mu kika kubanga yasoma abaana be ne balemererwa okubako kye bakola n'osanga abaana b'omugagga nga bakuba matatu n'osanga abaana b'omugagga nga basiba ku myenge n'osanga abaana b'omugagga nga tebava mu bifo bisanyukirwamu nga tekuliko alina magezi taata n'abeera musiru alina masters alina magezi ga ssomero profesa atudde ne mu palamenti profesa agenda ne Bulaaya naye nga ye aganya okwefumitiriza lwaki ezadde lyange liganye okuvaamu lwaki abaana bange baganya okusoma ate nga ssente weeziri lwaki ssente zikomye ku nze n'agaana okudda yeeka talina magezi geeka amagezi geeka yageesamba yagasuula yapaala n'ag'essomero kitegedde kati ezadde omusajja oyo profesa olufa abaana ne batandika okukayanira ebintu ne bagenda mu makooti bwe bamuziikula bwe bamuggyako DNA okakasa abaana ne bava ne bakayana oyo tazaalibwa wano biki effe baana baagala baalubatu baagala ebintu bibamala ebyobugagga bibamala bye bataakolerera olumala obbifuna byonna ne babitunda n'osaanawo n'osigaza linnya nti egyo ly'ettaka lyali lya profesa gundi naye nga bwali butamanya bwali busiru amagezi g'essomero gatujje ku byeka so nga ate okusoma si kibi mu nsi tulina okusoma tulina okutandulula ku bigere ne tugendako ne Bulaaya tulina okumanya ku luzungu tulina okumanya emirimu egy'enjawulo naye ate tambula emirundi ebiri tambula ng'olina amagezi agagoba enswera ku bbi jjukira ewammwe gy'ova ddayo eka nonooza ku byewaka gezaako okuzuula ebyewaka ebyaliwo buuza ku bajjajja babakusinga twalina ki mu nju bwe bagamba nti mwabanga mujjajja mmwe alina ensonga ze yateekereranga gezaako okulabika ng'ozizuukusa bw'ogatta amagezi g'essomero awo ensi ejja kunyumira mujja kukola ng'obugagga obw'ensibo obugagga obutalisaanawo ebintu byammwe tebitundibwa nga biribeerangawo n'okola erinnya noga nti ery'ettaka lya mugenzi gundi yali profesa yakolanga mu gavumenti n'olwaleero erinnya lye lisigalawo ogenda okunoonya ebintu by'omuntu oyo yali omwatiikirivu nga tibiriiwo byatundibwa okitegedde akati gwe nyabo ogambye nti kandabe omukyalo ono omusoga
Kyalo n'Omusoga agambye nti bwe yabadde nga yeebase ne yeeyolekerwa ekirooto ekirooto ekyo kyeyolese alina akatuntundu walabidde nga maama yamukubye omuggo namugaazuukuka. Okuzuukuka kye ki? Yasoose kweyolekera abasiraamu nga basaala, kyo kituntundu kya Kabaka Ndawula kimubanja kukola okwegayirira okunoonya okutuukiriza ebyo byalina okutuukiriza. Kati bwe yagenza okufuna wuzu ajje naye asobole okusaala, yasanze Ttooyi esaanukuddwako ekintu kino kwe batuula nga bapama. Yasanze nga kijjiddwako natunula wansi n'alengera bbi. Kyeki kituntundu ky'okulengera bbi, kitundu ekikulengeza Kabaka bulamu n'ebibye. Kabaka bulamu ssenkaaba ssebyama, ebyo byama bya Kabaka ebifa mu Ttooyi. Mu Ttooyi wansi tusangayo abalongo abatufenkenya nga tumaze okufaza envunyu, be balongo ab'obulaba, balongo ab'ekyama nga Museveni oba tugambe gavumenti w'enaabeera ne safe houses nga zo tezibaliwo mu makomera ga Lwatu. Waliwo amakomera ag'Olwatu ate waliwo ne safe houses. Okitegedde ez'ekyama omukolerwa ebibonerezo by'abantu oluusi abalidde mu nsi olukwe, oluusi abantu abaziba emisango eminene, oluusi abantu abakutta abaana bato, abantu abakoze ebintu ebyesittazo bye batwalibwa mu safe houses. Ojja zisanga mu gavumenti ba president nga bazirina nga zibonerezebwamu abo abakoze ebyonoono ebisinga ku bya bannaabwe. Okitegedde akati ne Kabaka alina safe houses. Ttooyi safe house. Ttooyi nyumba ya kyama. Ttooyi erimu envunyu bwe bulongo bw'ekyama. Ttooyi erimu enswera balongo ba kyama. Ttooyi erimu ekizikiza. Ttooyi erimu bbi. Layers za bbi nnyingi, mulimu emizi, mulimu enzizizi, mulimu amazi, mulimu bbi ono omupya akagwamu. Amazi ge mazi gano g'omulisaamu n'olengera nga gakoze olutabu nga olwamalwa. Ate netujja tulabamu enzizizi. Enzizizi ge mazi agagenda gafuuka nga gagala okuddugala, galinga ng'ebyenvu ebifudde. Tujja tubeeramu n'emizi. Emizi kye kituntundu ky'osangamu amazi nga gafuuse nga koolaasi nga maddugavu. Akati Ttooyi erimu layers za bbi. Waliwo bbi ow'omukisa gw'oloota n'ofuna ssente, ate ne wabeerawo bbi gw'oloota n'ofuna bisiraani, okugeza nga bbi ow'oluddukano. Oyinza okuloota ekiddukano, oyinza okuloota emizi nga gyakubiddwamu enkuba, olina agirinnyamu enkoko ne zitakulamu, egy'emizi gyonna gya bisiraani. Akati layers za bbi mu Ttooyi zitegeeza ki? Ttooyi kye ki? Ttooyi nsonda nnya. Kitegedde waliwo Ttooyi ze basima nga za laawundi, ennyanga za Walumbe zibeera za ssaako, zibeera za laawundi, ate Ttooyi nsonda nnya. Ttooyi Namumira nsonda nnya ebeera ntaana. Kitegedde awo nonna Walumbe abaakulamuza. Kati gwaloota Ttooyi ng'ejjiddwako ekisaanikira kw'otuula n'olengera bbi wansi, olowooza ki? Weefumitiriza ki? Okitegedde oli ku mugo gwa Walumbe akulaga nti kola olina okutuukiriza ebyo, olina okuddaabiriza ebyo byolabye kifaananyi bufaananyi. Toli mulwadde, tolina wakuluma, ojja kukiyita ekirooto. Okiyita ekirooto ogambe nti bye birooto bya bulijjo, kumbe obulamu bwo bugenda. Ensi egenda kwonoonekera. Bbi abijjisa omuntu, ensi n'ogiyitamu nga oli mubi. Mu Baganda bw'oli mubi n'okyayibwa ku mirimu, n'ofuna olutwe, n'ofuna okufiirizibwa, buli omu n'akukyawa. Naye yaliko muganzi wo naye n'abeera ng'akuwanda lulusu. Kati ye bbi abijjisibwa. Bbi atudde mu katundu ka kizza, bbi atudde mu katundu ka kinene batenda, kinene nnyumba, kinene ttaka, kitaka kya nnawansi, ekitundutundu eky'obwekizikiza, ekitundutundu eky'obwa kinene, ekitundutundu eky'obwa Walumbe. Mu kinnya omuli enzikiza mutudde ebyamu, mutudde envunyu, era singa oloota envunyu ne zikweyolekera mu kirooto kyo, obulamu obwana butono, obuwangazi obwana butono. Essaawa yonna oba otambulira ku mugo gwa ntaana, be bantu b'osanga nga yasuze bulungi mu buliri ne musanga yafudde, omuntu gw'osanga nga afiiridde mu kabenje, omuntu gw'osanga nga omusota gwamubozze, omuntu gw'osanga nga alwadde endwadde zitategeerekeka, omuntu gwe balogaaloga, ebintu eby'enjawulo bwe bityo, obulamu bwe nga butambulira ku lukisakisa, risiki. Okitegedde kakati gwe omukyala bwazze n'omugamba nti ate Ttooyi mbadde nze okufuna wuzu, ate nga Ttooyi bagipanguludde. Omukyala maama n'akugamba nti anti bali mu kuzirongoosa, bali mu kuziddaabiriza. Kakati totegedde kyakugamba, bali mu kuzirongoosa, bali mu kuziddaabiriza. Agamba gwe ogwo mweso nti keekadde olongoose ekitundutundu ekyo kiddaabirize, keekadde otereeze ebyo by'olina okutereeza ebyakutonderwako. Okitegedde kakati gwogenze bugenzi ne weebaka. Mu kwebaka ekitundutundu maama mwajjidde n'omuggo n'agukkuba n'agamba zuukuka. Bagamba gwe kuzuukuka, bagamba gwe okufaayo, zuukuka. Ng'oli bw'anakuga nti zuukuka, tolabanga tufa tuggwaawo, zuukuka, tolabanga ebbanja likutte wansi ne waggulu, zuukuka. Omuggo okukuba omuggo kye kitundutundu omuntu mwagambira nti
Katonda yankubye omuggo. Omuntu afiiriddwa omwana namuziika na Katonda yankubye omuggo. Omuntu business ze zikutta omuliro bw'abanyumiza banagamba Katonda yankuba omuggo. Okitegedde ekintu ekyenjawulo, ekintu ekinene, ekintu kitatera kubaawo mu bulamu bwo, ekintu ekigazi ennyo ekyentiisa, Katonda yankubye omuggo. Kati maama okujja nakuba omuggo nagaazuukuka, okitegedde ngozzeewo okwebaka. Ozzeewo ne weebaka kye kitundutundu ekyokwewussa. Kati oli eyo okola, oli ku mirimu okola weewussa, naye okimanyi nti lubaala babanja, weewubya, weefuula tategeera, weefuula atabiriiko, ogamba ebyalubala nti byalubale tibiggwe, byalubale bwe bibeera. Bangamba mundika empewo, obinyumya bunyumya, obinyumiza ku mwenge, onyumiza bawala banno, obabulira nga bw'oliko empewo. Lubaale si bigambo, lubaale si kunyumya, lubaale ensi si kuleekaana, ensi kugimanya, ensi kutuula wamu n'ofuna amagezi agagoba ensowera ku bbi, n'omanya nti bwe luba lubimbi nina okulwejjako. Musamire omuwone, owone ebizibu, owone okufiirizibwa. Okitegedde kakati omuggo maama gwakubye ogenda gusanga mu maaso. Omuggo gukulamuzizza, mwana gwe ogenda kufuna ekizibu mu bulamu bwo. Mwana gwe omuggo ogwo wadde walose kirooto neefa abalengera ewala, mwana gwe oyina embeera egenda okukosa mu bulamu bwo. Mwana gwe busobola okukeera enkya ne bakubikira omwana gwe yagala ennyo, bakuga nti omwana abadde agenda ku ssomero, epipi ne mutomerera wali, naye ali ku kitanda takyasobola kwogera. Ogwo muggo. Kitegedde oba oyandayanda ogenda omutuukeko nakugamba ekintu kimu n'asitula eriiso nakugamba maama, naye nga takyalina bigambo birala byayinza kugamba, omwana yo naafa. Ogwo muggo. Okitegedde emisambwa tegirina ddiini, emisambwa gikulaga ekintu bulijjo. Abantu bannyo batuukibwako ebizibu naye nga baludde nga babiroota, naye nga bambi tasobola kutegeera birooto ki byaloota. Kakati ogwo muggo. Mukyala gwe oba mukazi gwe oba muwala gwe, simanyi myaka gy'olina, sikumanyi, sikulabangako, naye omuggo gw'oloose maama nga kuba omuggo nga gwazuukuka. Kubanga bw'omaze okulaba ebintu biri, abasaala n'olaba ttooyi, ogenza okunaaba nosanga bagipanguludde, maama nakugamba nti bali mu kulongooza, bali mu kuddaabiriza. Kyokka ggwe mu kifo ky'okutegeera ebyo zzeeyo buzi ne weebaka. Kati mu kwebaka maama akugamba nti weebase bwebasi, totegeera, weetuddeko, totegeera, ozze mu tulo, tufa tuggwaawo. Okitegedde abantu babonaabona weebase. Kati eryo bbanja maama lyakunenyeza. Zuukuka. Okuva olwaleero funa essalira, okuva olwaleero funa entandikwa mu bulamu bwo, ogambe nti n'okutereeza ebyo. Omuggo ogwo mwana gwe, omuggo ogwo mwana gwe olinjulira. Olibeera gy'oli ng'olina ekintu ekikukabya amaziga n'oga bino Mulangira yabirangirira, bino Mulangira yabyogera, abalangira tubeera balanzi, tubeera balanzi ate tulangira. Okitegedde, kale amazima gabe mazima. Mwana gwe olibaako kyonjulirira. Oba ofiiriddwa muntu, oba bizinensi zo, oba mirimu giweddewo, oba ki, mwana gwe olinjulirira wakati ng'oli mu kukaaba, gwe muggo gw'oloose. Okitegedde, bw'oyongedde ne weebaka, maama n'akwongera omuggo omulala. Be bantu bw'osanga nga yafiira omwana asooka, yafa ebintu by'atategeera. Aba akyesibye ekimyu, wayise emyaka 2 n'afiirwa omwana we abadde akola mu ofiisi e Kampala, buli jamu ebiri. Be bantu bosanga yabakadde ng'atudde ku nnaku ne pulesa zaamukwata. Yalina omwana ng'akola ku kisaawe Entebbe, nga gwe mulandira gwe kwasibidde olukoba, omwana ono ajja afa. Okitegedde, kati be bano bamukubye omuggo ogusooka n'addawo ne yeebaka. Maama n'adda n'amukuba omuggo ogwokubiri n'addawo ne yeebaka. Okitegedde, n'akomawo n'amukuba omuggo ogwokusatu. Kati be bano abantu abatategeera. Ategeera nti ndiko empewo, naye n'atasobola kumanya nti empewo zimanyiza mu kitundu kya bukambwe. Kati empewo z'ono zituulidde ddala mu katuntundu ak'obukambwe akatalina wadde obusaasizi. Okitegedde, era kati onesa yate ng'ambe ki ndeke ki, lwaki ono simwesonyiwa, lwaki? Kubanga omuntu anategeera tekyetaaga musulako, omuntu anategeera tekyetaaga kumwesibako nnyo, kubanga obubaka bw'ono si bulungi wadde n'akamu, naye ng'ate bulungi kubanga olw'ensonga nti bugaba omweso, bulungi nti emisambwa gye givaayo ne gimubuulira, bulungi nti afuna okulabulwa, bulungi nti asobola okusinziira awo ne yeetereza ne yeenoonya. Naye ate si bulungi singa omuntu gwe babuwadde aba musiru, si bulungi singa omuntu gwe babuwadde aba teyefumiitiriza, terowooza. Omukyalo ono alina ekiseera wajja okutuukira nga abeera mu kukaaba. Omukyalo ono alina ekiseera wajja okutuukira afune ekizibu ky'atalyerabira mu bulamu bwe, kyalifa nakyo nga tasobola kukyerabira. Waliwo ebizibu ebitasobola kwerabirwa muntu. Omuntu abakyala bano batera oluusi okufiirwa abaana, naye n'afiirwamu omwana ow'omugaso abadde asinga okuba ow'omugaso mu bulamu bwe kwabadde asibidde olukoba. Baba n'ebintu bye bafa tebeera
batunuulidde nga bali bijjukira ne bwali bamagombe okitegedde oluusi bakwasa ne puleesa ndwadde ez'enjawulo ensi n'emutama naga sikyalina kyenjagala mu nsi omwana wange gundi kaafudde sikyalina kyenneetaaga mu nsi kati nno gwe gw'omuggo gw'oloota kyekyo kibagamba nti Katonda yankuba omuggo teyandibadde mwana wange gundi n'agenda bw'atyo waakiri nani musoose okufa enanziika kitegedde abantu basanga nga bakaba maziga bwe gatyo kati gyo gy'emiggo egimu ku bintu ebinene oli ng'alina bizinesi gy'atunuulidde ssente oluusi yeewola amabanja mu bbanka n'akeera ku makya nga amasannyalaze gaasootinze bizinesi n'ekwata omuliro n'eggwawo gye gimu ku miggo eminene okitegedde kale kansubire nti otegedde bulungi obubaka bwo buno yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.